Asia. Omo liyao tuweko obaka watumuwe lizoba watumuwa. Na yate bugenzo kucha ngate nako. Gwejoli no okumanya. Amaziga agampise mulu nako olwalero guno mwaka buchanga. No mwaka oguwede saga kabako. Kubanga olunaku lwa jolwe nasoso kulaba nga bapositinze Asia. Nga bagamba Asia simanyi. Sala bina ne positi saji genze chiwanvu. Byabadde ku bya kugundi ya SB4. Nga balaga mama wenga ayogera nga Asia ali ku kitanda. Nesoka ngamba chali gwe nabadde naye nagamba dala mulwadde. Obachi omanya abantu bano basiru bono obulwadde kati bo balowoza ku bwongo bwabwe kwagenda ko virus balowoza omuntu ne waba mulwadde bo balowoza mbokaba kabadi era gwe nabaddawo naye yabindaze yangambye mukunja jangola be Asia ali mukabadi ne mugamba omuntu gwola bira dalanga mama wayogera na maziga gamayita mwoso balokaita kabadi ne mugamba abantu bano munalindanga abantu kumala kutukanola bomulambo nga guli wali mu keso lyokota ndiko kaba era kye nakoze nabadde ngende wansi mu ghetto jukira ebyakati byabubba tetukyasobola kubwa mu lwatu jukira pastor ya kansabira gwe bakulaba nga okubwa bagamba ate Yesu teyakoze obitegeera ne mpowamu ne nkubira abakyali bange ne mbayisaamu amasimu ne mbagamba enkya tugendeko mu ddwaliro tulabe ku Asia aga Katonda muggulu navudde mu studio zadde sawa munaana ogw'ekiro ne neetegeka noyogayi bamuyita Vic exclusive naba Expo TV omwana soda nga nina kukera no ne Shiba kubajukira Shiba sura ku Gaza ndala nange nsula ku Gaza ndala era nkedde kufuluma nziruka ngenda be Shiba yambadde bulungi fiti ngekituleete eno kujja kulaba ku Asia era nengamba Shiba tugendola be ku mulwadde omayi Bible yegamba abafu bazike bafu bannabwe kubanga oli abafudde nafa abasigadde ku nsi nafe tuba bafu nayo lwa kubafe tuba tukyalinamu agatambula n'agalengera n'agali emmere kati nga ngamba Shiba tugende bambi tumulabeko Shiba maze bulungi okwambala fiti ye na bizinengo ye zayamba doboli yawe yandiyambadde na bulaka nange nandiyambadde bulaka gwe mbadde nina okwambala nete twategedde nti munaye munafe gwe tugenda okulaba because always sinagenda ko na ku social media ya de sirina muntu gwe nakubidde simu ndaba bankubira nenze we mbadde nasoze ne program eba program munange nga nkubira Viki nga mugamba jangu alinye motoka tudduke muganda wange ngende ndabe Asia mveyo ngende kubirala Viki yakante mye na ngamba Asia yatweganye da na ngamba Asia abiganye konze chichi otegeza blood na ngamba muyaya aganye ne mugamba chichi otegeza na ngamba mukunja ekitufu kiri nti Asia afudde nkubye simu munana okukiriza nti Asia afudde nga buli gwe nkubira ne benkubide nga bali mulago nga nabo bangamba Asia alabi katafudde ne nga bali mulago ne nga bagamba ekitufu afudde ne yandibanga tafudde ekisinze okunuma mu bulamu bwange nti wotunulira emyaka gyasi yajabaddemu ku nsi abonyebonye ebbanga ki nga SB4 tannamulaba kumulaga nsi ensi emwanirize ebbanga lyonna lyabonyebonye mukama amujjukidde mu mwaka oguwedde Asia simwajjidde nekyali siwe ne mukama n'agamba obonyebonye nnyo Asia ensike kumanye tuulako n'abalangira mama fina kakwanirize gundi kakwanirize kubanga ne ku kivulu kya pastor Bugembe Asia sebo bamujjayo nga different person atasubirwa laba Asia yakatuuka ku biroto by'okulinnya ku nnyonyi kuba Spice Diana namulaba kaawo nga agenzeeyo okumulaba nga babikolako enteekateeka zibaddewo Asia alinnye ku nnyonyi sitaani asiwaleka sitaani kanyiige kalabe Asia yabonaabona gwe kaateeka mu buddu nga alinnye ennyonyi agenda bweru Asia ennyonyi tagirinnye mujurude senga wanje mukwanje cyo yogera ku Asia ngabwo Asia nze bananga numye nyo kubanga namulabye ku macha namulabye yesterday ku media nga baga mu radda ali mu dwali nga yi Asia yaraddedi Asia yaraddedi kama tibaga from Asia yali ku oxygen ne tugamba yi kike ekiruma Asia sawa zineno ne tugamba atujakera tugenda tukole ki tulabe ku Asia mbadde nteekateeka na Valentine bachaza Asia ne Charles baje tulieko fena fenechi ekyemisana naye Mungu takiriza Asia akoze ki amututte so kibinyo kubanga Asia abadde mukwano gw'abangi Asia abadde musanyusa nga tulaba video ya Asia notakola ki notasanyuka tulaba video ya Asia notaseka ate Asia abadde ayaniriza abantu buli omu abadde amwaniriza naye
Asia watu kidofu na kusanyo ate mukama wakozechi wa mtwalide. So ngenda semba yonga neba za mwami SB4 media. Bambi webale nyo webale dala kubanga Asia gwe amulaze nsi Asia buli omamu tegerede ku SB4 ne mama Fina mukoze omulimu gwa manyi nyo era nsaba Katonda abasasule musela byonna bye mwetaaga kolechi abiwe wanaye ate tatuukiriza Asia kirooto kye ekyokulinnya ku nnyonyi buli kimu Asia kyabadde asaba Katonda abadde akimuwa buli kimu kyabadde asaba Asia abadde tabonaabona nga buli kimu kituuka buli kimu kituuka buli kimu kituuka naye Katonda watu kidofu na kusanyuye ate Katonda wa mujuride. Tetuja kunenya Katonda kubanga ate yentuko tuke yebe kozechi. Ebe tuse fela tugamba ina lilahi wa ina lilahi la juuna. Tawa mukama Katonda amuwechi umulo eche mirembe. Kengi shiba. Kachika gambo chiko yogira kumana mwala Asia. Afudde. Nala kabadeta sabu longi sala. Sala abadde agisaba Katonda alabika ayagadde kumutwala. Abasaba buli lunaku ala kayanyiza Katonda. Nanyirizaako n'abaana wamu ne famire ye. Mukama tabyagala. Wamu ne mikwano. Kozi walokoka. Wanji. Bayibuli jolina. Bayibuli jolina. Zembuze ogisoma. Obangu jitirika mitwitwe yo echo no chakabi ale jisome mukwano oli wana kufa akokone kinge shiba asi ya food tena soma bible jina